Neneewola amaziga ge nakaabanga, namalanga okuwa abaana emmere, nze ndi nsigaddewo, nenzira mu kisenge nenkaaba, saagala abaana bandabe, nenkaaba, nengumira mu looni. Essaawa eno awako omwami we yandeka waliwo emizigo 14. Nenfuna obwongo naye nga abaana ngenda kumalako nabo ntya? Nazaala abaana 8. Nensaba Mukama Katonda, kyenasooka okwegobako kyekintu ekiyitibwa omusajja. Kaakati ne ŋŋamba ŋŋenda kukola ekirala ki? Ne mbonabona okumala emyaka, naye nga ngumye. Ne ŋŋamba ŋŋenda kuguma n'abaana bange. Nensooka mbatuuza, nasooka kusaba Katonda, kino kye ŋŋenda okukola si kituufu, naye kankikole. Ne ntuuza abaana bange ne mbagamba, mumanyi olwo nga nange mmaze okwekebera, nandisoose kwebaza Allah, kubanga bye namusaba byonna mu mbeera embi yabinkolera. Ng'ennaku z'omwezi 2, omwezi gwali gwa 9 mu 1995, mwe nafunira emboozi eno gye mugenda okuwulira. Maze okwebaza Speed Express, Allah ambeererewo angumye. Ng'ennaku z'omwezi ezo 2 ogw'omwenda 1995, naviirwako omwami wange. Nali sikola, yambuuza kyeni ekintwala okukola. Olw'okuba nali njagala okubeera awali awo, tubeere nga tuli ekintu kimu, saamuwakanya, nentuula ne sikola. Yagenda okufa nga mbutuufu sikola, naye nakaaba emyezi ena maama wange gye yankuuma, nagisabiramu Allah, ngumya ondage ekyokukola, nkumye ntya abaana bano. Nga mmaze okumalako emyezi egyo, nasooka ne ŋŋamba abaana bano ŋŋenda bakola ntya? Ne ŋŋamba kankole ki? Naye olwo butafiira ku bbala limu, ne ntandika. Nali mmanyi akaswayiri, nali mmanyi aka nga nsiba akatuttwa ka twist. Ne ŋŋamba kati kantandike, kuba byonna nali mbimanyi naye nga tabinzikiriza. Ne ntandikira awo, naye ne ŋŋamba kano tekajja kummala, kankoleyo obulimu obulala. Ne mbukola nga bufa, ne mbukola nga bufa, naye nga abaana ŋŋenda kumalako nabo ntya? Nazaala abaana 8. Nensaba Mukama Katonda, kye nasooka okwegobako kyekintu ekiyitibwa omusajja, nenkyegoberako ddala. Ne ŋŋamba nti duli tubadde babiri, nze njagala ye, ye ayagala abaana, naye no gwe ŋŋenda okufuna anayagala abaana bange. Nenkijjawo paka leero, nembonabona, ne tulya ne tusiiba ne tukkuta nga Babire bwe yayimba oluyimba nti otuula abaana ne bakola ki, ne beebaka. Nange bwe nafunanga ekyokulya, nga bw'obumanyi obwana, maama mazeewo, n'okwata akako n'okola ki, okamuwa, n'osiba n'onywa ku tuzzi, obeerawo. Nembeerawo. Kaakati ne ŋŋamba ŋŋenda kukola ekirala ki? Ne mbonabona okumala emyaka, naye nga ngumye. Ne ŋŋamba ŋŋenda kuguma n'abaana bange. Nensooka mbatuuza, nasooka kusaba Katonda, kino kye ŋŋenda okukola si kituufu, naye kankikole. Nentuuza abaana bange ne mbagamba, mumanyi olwo nga nange mmaze okwekebera ddala ndi mulamu okuggyako entaanya ya Katonda. Nentuuza abaana bange ne mbagamba, mumanyi nti taata wammwe yandese n'akawuka, naye njagala bwe mukula mwekuume ate muleme kukola ki, kukafuna. Naye ngenda nga mbakulizaawo. Ne ŋŋamba ekirala, sigenda kuddayo kwambala lugoye, kanyambale zino ze yandekera, naye njagala mukole ki, musome. Ne mpeerera abaana bange mu mbeera, kubanga yandekerawo ensula naye teyandekerawo muzigo. Ne ntandika okuyiiya. Muganda wange nangamba tugende mu looni, ne mugamba sigenda kutwala akapoloti k'abaana bange, nze nja kuyiiya nabuno buli mulimu bwange. Nasiba enviiri, ansiba okuva ku Mande paka Mande, nga banjagala nnyo. Munnange naŋŋamba, ojja kutuuka ekiseera ng'okuzze tokyasiba, yiiyaayo omulimu omulala. Naŋŋamba kankutwale weewole. Luli nagaana, ne ŋŋamba lwaki sikkiriza, amagezi amazaale ngalina, ne nnyingirawo ne ntandika okwewola. Esente ezasooka nafuna ntono, nentekawo akagundi bweti, nentekamu akaduuka, ntundatundanga obuntu butonotono, ndaba tebummalira. Neŋamba naye buno obusente butono, lwaki sigenda mu kyalo nennima? Nga ŋŋenda olwokutaano oluba okutuuka nennima, enkeera ku lwomukaaga nennima ku makya n'olweggulo, ku Sande nennima ku makya n'olweggulo, nenvayo saawa 1:30, ate nenzira eka nsobole okusanga abaana. Naye nenkola ki? Naguma. Looni eyaddako ne zifa, looni eyaddako, naye nga kati sikyaddayo kuteeka ssente mu kyakkola, kanjiwe bulooka. Nenjiwa bulooka. Looni eyaddako nenjiwa omusenyu. Looni eyaddako nensitula, nasitula luumu 2. Neŋŋamba kino kyerina okukola kati, yegenda okuba bizinesi, kwekuli okulya, kwekuli okusoma, kwekuli ki. Naye nga enviiri nzijumbira nnyo. Nagenda okulaba nemanyi, ŋŋamba nti kati eno bizinesi, nentandikirawo okutandika okwewola, neneewola. Amaziga ge nakaabanga, namalanga okuwa abaana emmere, nze ndi nsigaddewo, nenzira mu kisenge nenkaaba, saagala abaana bandabe, nenkaaba, nengumira mu looni. Essaawa eno awako omwami we yandeka waliwo emizigo 14. Nenfuna obwongo, neŋŋamba nedda, kakati wano nina okwongerako. Nenfunayo ssente. Bwe nfuna ssente, nengulayo akafo akalala, nga mmanyi akafo akalala ako nako nkateekemu ki? Emizigo. Natoba nnyo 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 nnyo, nga njagala abaana bange basome, ate babeerewo balye, ate nange mbeerewo. Nengulayo akafo akalala. Ekiseera kino wenjogerera kalimu emizigo 6. Essaawa zino sikyakaaba. Nandiyogedde ebigambo bisatu nenkaaba, naye ezziga bwe liba lizze, lijja lwa ssanyu. Mukama Katonda yakinkolera. Essaawa zino sirina nze kyenkola, ndi landlady. Omwezi nsolooza 4000, gwe mulimu gwenkola. Era ntuula awo, genda obanje gundi, namba gundi tennagera, gwe gendako eri olaba oba eriyo ku ssente. Kati gwe mulimu gwenkola nekozesa. Naye nebaza nnyo Speed Express. Nkiddamu, omwana wange bwe yagenda n'atandika okukola Speed Express ne bamwagala, n'avaayo olw'embeera yonna najja eno. Ngenda okuwulira nga ŋŋamba, "Maama, olowooza Speed Express eyamuno teyankubidde essimu?" Neŋŋamba, "Yi Mukama, ng'oli mulungi, buli kyenkusaba okireeta." Ngenda okulaba nga omwana wange Speed Express emuwadde omulimu. Bannange abaliwo, Speed Express muginebalize, mwebale kwagala mwana wange. Embeera eyo ey'ennaku bwe ngirombojja ne byesiromboze, kati yo nagisiba eri. Kati ndi mu ssanyu kubanga ntuula nensalako nengenda, abaana ne babanja. Bwe ntyo bwe ndi.